Ngenda kwebulambala okulonda okwawamu kutuuke abeesimbyewo ku bifo eby'enjawulo bongedde amaanyi n'obukodde mu kunoonya akalulu. Suzani Nakazibayo omu ku beesimbyewo okuvuganya ku kifo ky'omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Buvuma era mu kaweefube ono atalaze ebizinga eby'enjawulo okunoonya akalulu. Obutafaananako n'akalulu ka bulijjo abantu mwe bayisizza ebivvulu ku nguudo. Akalulu k'omuzinga kakutunda mwoyo anti ebivvulu babikolera ku nnyanja mu matu ge babeera bubonga mu ngeri etiisa. Ono atuuseko mu bizinga nga lubya, Kerewe n'ebirala bakira obwedda gy'asaba akalulu wakati mu balonzi okumulombojjera ebizibu bye balina bye baagala atandikireko. Tuzina somero litegera. Bagalo baka agenda tobolera atagenda tula mtuzi kumwa kwise. Watu agala watu wala gena na gula mbiule sana. Agenda kumango tutuali langa wala nda wa fimu. Atebiri kamye yesimbye olubaga North ya sibi rugala masana funga anonya kalulu akoba kaba parliament mu kitundu ekyo. Kamye wa Uganda Federal Alliance mu lukungaana lwa kubye ategeeza nti azze kugatta buli muntu so si kuboola bantu olw'ebiina byabwe. Kamye abasabye okumuwa akalulu kuba ye yeka asobola olubaga North. Abayimbi ab'enjawulo okuli Gravity Omutu Junior Moti Mbalanguzi basanyusiza abantu. N'omuyimbi Dan Kazibu amanyiddwa nga Ragadi asabye abatuuze b'ekibanda okumulonda. Ragadi asanyudde abatuuze mu kitundu ekyo olw'okutunkana abakazi mu mazina. Ragadi agambye nti yeeka agenda okumalawo ebizibu ebiruma bannakampala. Abantu bengene kusoko kufako abasajja temenyigira ba mama desagala abantu nyo kubera nga bekala kasa kubitalimu wabula njagala bukosi nze mulwezi kukambera mu bukosi abamba genda boga abasajja tayola igali nitamba ni gaide bera ku masimu nga nonya buyambi. Ate Aisha Kabanda avuganya ku kifo ky'omubaka omukyalo w'ebutambala ku kadi ya NRM alaze amaanyi ng'anoonya akalulu muzimu ku nkuŋŋaana zisembyewo ng'okulonda tekunnabaawo. Kabanda yeeyamye okutereeza ebyamasomero ng'ayita mu kubeereza gavumenti okulaba nga butambala etutumuka. N'abavubuka ba FDC abasobye mu 10 basuddewo woofiisi zaabwe ne bayingira ekibiina kya NRM nga baaniziddwa omukwanaganya w'emirimu mu kibiina kya NRM Wakisowa Nkunda Jessica. Bino bibaddewo nga bannakibiina kya NRM basisinkanye ku Village Mall e Bugoloobi okusala entoto ku butya bwe banaakuumamu akalulu ka Pulezidenti Museveni mu kitundu kyabwe.